Ekyamagero ky'okukkiriza. Gwe Katonda patuminza buli kantu abali ekimu n'emuwa mu kikirizibu Kristo ono mwaita okufuna n'ofuna munaye amyemu ofuna buli kitendo na buli kitiibwa emirembe n'emirembe amiina. Ngamukama waffe atukuutirire okutulokola okutulagira Katonda mwena n'atulagira tukuba ne tugamba nti ekitaffe ali mu ggulu. I patched up talking from Tons where you should be on now. We are told of Sajan of Kazi, Nova Kuranga of Fanana, Oksimagana of Kuabo, no Kirida of Kuida of Ksa. But with them, Wakabako, Muguru, Gabari Wamana, the Vanna, Bona, Bana Ababeto, Rode, Aker Fixer, and Badu Santism, come up there. Buyomaya Galizemon name, Mirembe. Una jevi viensi, desi na baiti do kubaga ya kaliga, ai mukama. Naye nkugamba nti osobola okukikola era nga sinaba kubasibula mbakuutira nti nno omukolo saagala obeere stressed kubanga ogambye mbuno oyagala budget ya billion namba nedda osobola okukola a very small budget omukolo neguvayo nga guli elegant ate buli omu nakubuuza ekintu wakikoze otya ng'engoye ziri perfect ate kino nkigamba nti emikwano gye gikola omukolo olinayo munna akola videography olinayo munna akola kino nga mugatagatamu awo ate omukolo negutambula bulungi muno tomulemesa kutwala kubanga oyagala ebintu eby'ebbeeyi ate nga bijja kuvaayo tebiri classy. Kumpito kwera wano nammwe olwaleero ngabwe nababuulidde mbadde ngenda ku misinga olunaku luno I would have missed a lot naye nebaza Katonda olw'okumpa amaanyi omusujja ne gukendeera nnyo kaakati guli kumpi okuggwa mu mubiri webale nnyo okunsabira mbaagaliza olunaku olulungi ennyo naddala obudde buno obusigaddeyo Katonda abeere naffe nnyaffe Bikira Maria na Yohana Batista n'abatuukirivu baffe ba Uganda Omukama abeere nammwe kaakati wemirire tubawe omukisa Katonda omuyinza buli kantu Patri ne Mwana n'abatuukirivu ab'omukisa Mise wedde mugende mirembe. Amanya gange nze nakayiwa Gatrade. Yese manda Francis. Namufombero twayagala nakuva mu 82. Mu 82, 83 nenze gyewo. Mwezi gw'okutaano nga 2007. Tuzadde abaana n'abazzukulu tulina. Ate ekirungi Mukama kyatuwadde abaana baffe weebali. Namusajja wange musajja mulungi wa kitiibwa era ye chairman wa Bongole lwakuba kati puleesa yamukuba mu 2016 mwezi gw'okutaano
Nze Magreti Nakate. Mfumbo mazemu emyaka musanvu. Abafumbo bonna omulanga gwe mbakubira. Bekwekwata Katonda. Ajja bakolera byonna bye baagala. Njagala tukuumagane bulungi. Owulidde. Waa Mukama atutuusizza ku bufumbo bwaffe buno obutukufu. Tubadde tetusuubira butuukako. Era nga tusabira ddala mu linnya lya Yesu. Era yeebale nnyo ebale. Amaanya gange leo kiwumbi. Leo nali kiwumbi. Ono nze. Njagala tuwangalane tukuumagane. Mpaka Mukama alikola ki? N'ayawula. Kubanga takubisa mpaka. Ate Mukama talina kuuti. Mukama yasalawo. Naye buli omu akole ki? Alabire munne amuseme kitiibwa bategeragane nga tuwa ekintu kyonna kiyinza kukola kikubataawaanya. Mukama yeka ng'okulembezanga. Kyosaba Mukama kyaba akuwanga. Mukama yeka. Karungi Robert. Karungi Robert. Wenyumiriza mu kuba mbadde sisuubira kutuuka ku ssanyu lino. Mumazeemu obw'ensonga emyaka emeka? Myaka 13. 13 bwetu. Mwana w'abaani ng'omukutula. Webale nnyo mukutula. Amusanga mu. Amusanga mu ndeeba. Mu ndeeba. Wakola ki? Yali waka wa maama. Wa maama. Yajjayo. Nze kanyini nze nagendayo n'ensindika omubaka n'amutuusa. Mukama ng'atukwatiddeko nsuubira okumukolera ebirungi by'ayagala. Christine nkwagala nnyo. Nange bwe ntyo. Christine Nakanyika. Myaka twali tugenda kuweza 13. Olulenzi lwansangayo mu ndeeba. Bangamba nti ndi mukazi mulungi era ne ndukuba nange ne lunkuba. I love you, Mr. Handsome. Amanya, kitiwa Mwami Zididam Lawrence. Mr. Zididam Lawrence. Executive Parish. Nebaza n'olukiiko oluzimbi n'okulaakulanya obufumbo. Ate sinakufuna lwe lusoose. Lwe lusoose. Naddala alukoze ku nteekateeka. Katonda yeebale. Olukulemberwa. Mukolo gwange ono mukyala wange kati namusa waliwo muganda wange mukyala eyamundabira kale abavubuka bannange kituufu bayinza okunanga nkyali muvubuka muto naye okugumikiza kintu kikulu bakate essaawa eno ze namala okusoma buli kintu kijja mu budde bwakyo so bagumiikirize paka buli kintu kijja mu myaka gyakyo bagumiikirize batuuka ku ntikko kyala wange Ttendo Solome mwagala okutuusa okufa kwange yakumwagala okutuusa okufa kwange nze Ttendo Solome Rose namusanga ntwala guno okwanjula Reverend Deacon jakuwano wogera bulungi eruŋŋamba ku bigambo bya Katonda n'embeera gy'abaddemu Katonda n'ansalirawo nti this is the only man I should love. Darling, I love you, sweet. God bless you. Yes. Mudine chechukule echo kagambo chako omukwano koyinza okugamba maama tunulira omukamukambe I love you mami charkunda idisiba mwonjera yes bende semabega mbasabira mbakubiriza ba tewarishire mamukamba nga omwesuze nabo bajja kutuukiriza era next year nga 24
bajana baba katiba mfuba mtukufu kunira sanyu Yesu I love you. Basaze keke n'omusumba ate bambi olwamazine bagabula abagenyi baabwe ku kereziya kwennyini olaba ekintu kino we kitali costly mu abantu abamu ogana munayinza okugamba nti no my dear will you marry me n'ogana ng'oyagala mbu embaga yeefaanana ng'eya gundi nedda ebyo ebintu tebikola njagala nkujjukize nti simplicity makes the magic Saturday edition ekumi wano naye nkujjukiza nti no programs nyingi zikyajja sigala ku Bukedde TV paka weekend ejja mubeere bulungi mwerabe.